Libadde ssanyu jjerere ku kyalo Ndeese ekisangibwa mu Bulo mu disitulikiti y'e Butambala ng'abantu b'enju y'omugenzi Haji Musa Kawule bamanyagana okwewala emigozi oba n'egisinza okuva mu Butemanya. Bano babadde abasanyufu eb'ekitalo basoose kuyisa bivvulu ku kyalo kyonna. Babadde bayitayo buli mwana w'omugenzi ng'ajja n'abaana ssaako ne bazzukulu be mu ddiiro olwo nno ekyalo kyonna ssaako ab'oluganda ne babeetegereza. Ne tumanya ne we tuyimiridde kuba tubadde tuli awo ng'olumu tuyinza okuba nga twenyuma. Ne katuweeraza amaanyi ne tumanya nti amaanyi abantu tukola ki tubalina. Wabula bano babadde beenyumiriza mu kuzaala ennyo nga bagamba nti lino nalyo ekkubo limu erivaamu obugagga mu maka gaabwe. Bano omusajja alina abaana kati wano ng'ana abaliwo ate alina kyenda mu basatu. Mumanyo bwati abantu tuli bangi naye nga tetwemanyi naye ntuukira bakadde baffe ne bakulu bange ekiteeso ne bakitwala. Gamba abangi we basabira Katonda ayanukula kuba ayinza okuwanukula naye bwe baba abatono Katonda ayinza obutanukula kwabo. Okiwulidde kati kye kitusobozesa okuzaala kubanga buli w'ozaala nga Allah akwongera riziki. Mu maka gano mwe muli Haji Juma Kakande Makolo w'abasajja baka eyali yaakazaala abaana 82 gye buvuddeko we twakulagira mu masukkulumu gaffe emyaka 4 emabega. Haji Sulaimani Semanda nga ye musika w'omugenzi Haji Akimu Kasiita ow'emyaka 65 agamba nti alina abaana 48 nga naye alwana okulaba ng'asinga Haji Juma Kakande Makolo w'abasajja baka gwe twakulaga mu masukkulumu naye ng'agamba nti ensonga eno yagitandika kikeerezi. Nkyayi nina emyaka 65 nange alla obulamu bwanampa ku nsi njagala mbe nga n'abaana 4 kubanga ne bw'oba ofudde newaawo mukolo teguswala ng'olina abaana bo baleeta empuyipuyi n'emikwano gye neki kati nga bw'olaba wano wetuli Haji Kawule Musa. Buli mwana mu maka gano abadde avaayo okweyanjula ng'alaga obulungi obuli mu kuzaala abaana abangi era nga bavudde wano nga bakkiriziganyiza bukuyege okuggulawo akawunta ya famire n'okutandika okutereka ssaako okwewola mu ngeri ya ssako okusobola okweggya mu bwavu. Gye tumanyigane tuleme kola byambyone baana baffe kubasangana. Era bwe twatula twakkiriziganyanga famire tuli ki ng'ozadde abaana bo ngu babakuwadde olaba ng'eddiini yaabwe gibaagaza n'ogibayigiriza. Oba musiraamu abaana baagaza eddiini yaabwe ey'obusiraamu n'okugibasomesa. Nze gwe bataddemu omwesigaso okuŋŋaanya ab'ekika abazzukulu bonna. Ssentebe w'enteekateeka zino Haji Kibirige Sulaiman ayongera okuttaanya. Tutegekewo pulogulaamu ng'ezo ez'okuyamba bannaffe nga bayita mu kwewola nga tetubawa buwi naye nga beewola ne bakola ne bazza nga beewola ne bakola ne bazza e pulogulaamu tugirina kubanga tuyamba bannaffe. Kati lindirira olunaku olw'enkya nga tukuleetera emboozi ya Haji Juma Musa Kakande Makolo w'abasajja baka ey'omuwendo gw'abaana baayina kati okuva kw'aba 82 be twakulaga mu masukkulumu gye buvuddeko kubanga yamaze n'okubatwala mu ndagabutonde ate ng'awera nti tewali musajja yenna amukira mu nsonga z'abaana mu ggwanga lyonna Uganda. Haji Juma Musa Kakande, jajja wange Haji Akimu Kasiita.